kama katonda wange bwempeza ange miaka ya muzeyi kibalama nga nchakola ebintu kibalama byakola nkoze video eno nkusaba ontwali ku miaka ya kibalama nga nchano nya future mukama katonda nga kibalama yaisa da future nga acharafu bwana nensi nga chefu labo atyo nga chakola ebintu ebiswaze miaka je mukama esale no juulira ontwali mukama katonda wange omulunje wekisa bwemfana nanga kibalama abana bange mikwano jange abantu bange mwenna temunzika anga kwa kino kisuse kugomu na muzi kibalama wakola video ngo kwasa kyagulanyo bwa president mulujudde era nolaga abantu kyagulanyiye president wanupo omutufu kibalama nojja mu koti nogamba abantu government yebadde ku coaching okwogera ebigambo byobulimba kibalama wavuddeyo nakabinja ko ne mukola mu ofisi ne mungamba kyagulanyo bomumanyi nga president kibalama oswaza bakadde banno fwe twalinga tumanyi nti dobo ku abukadde magezi nigwa tobo kadde obufudde busiru lwaki ovumaganya bataata bafa batuzaala lwaki ovumaganya bajjajja baffe lwaki ovumaganya abantu bafa batusinga emyaka fwe tuli basajja baganda kabe musoga kabe mulugwa ala kabe munyankole omuntu nga kusinga emyaka abakitaawo neto sobola kwegomba kibalama nga yekitaawo omuntu akyuka buli dakiika omuntu atati akusumula mu kamera n'agamba kati nupu yange ne bakola ne strategy ne bakola ebintu byonna ebyekifere mukama katonda nkusaba sala eno ontwalanga nga ddala ninga muzeyi kibalama kibalama oswaziza bajjajja baffe oswaziza bakitaffe oswaziza emyaka electoral commission mbebaza okubeera ku mazima kubanga sawa ya propaganda esawa y'okwegula obuganzi esawa y'ebyekifere kibi nnyo okuweza emyaka nkaga waggulu ng'okyali mufere gwe omuntu yenna ng'oyisiza mu myaka ana ng'okyanoonya future weeyo kyewette omuntu yenna nga toyagala kusowaluka nga muzeyi kibalama ng'okyali mu bulamu obw'okubaatisa wette ove mu nsi kuba batulina ky'onoonya kubanga mukimanyi nti emirambo giswala mukama katonda yamba omulambo gwange guleme kuswala badde bampaana obusiru bantenda obutategeera ne siswala nga muzeyi kibalama mukama anteekaako ekisa ebintu biswaza mpulira kibalama oswaziza abakadde bonna.